nawambibwa kuva mu nyumba yange mukyala wange ono yaliwo ekisinga okwasa ennaku mu maaso g'abaana bange abato ddala abasajja abayingira basooka kuba bana waweeru waali basigaddeyo abasajja abalala babiri naye bano abana abayingira ne bakootinga emmundu nga n'emmundu lukuze mbadde sirabanga nako mpya za plastic ziringa mpya neŋamba mutuufu n'entya naye byonna kyenasinga ekyasinga okumpisa owibe baana abato bano okulaba nti banzigiddeyo emmundu nzenna ndyawo ninga mutujju ninga mubbi nenzigibwa ewaka mufunze nga simanyi kikiddako kitegera kikigenda mu maaso nenyambazibwa akakookolo abasajja ne banvuga simanyi wa gyendaga simanyi wa gyeŋŋenda kugamba nga ndi ku mmase y'abanti newaka nentwalibwa mu maka gesaategeera bulungi n'oluvannyuma lw'ennaku nga 2 nempulira ku kizindaalo ndowooza waliwo abasaba nga bagamba oli ng'agamba twanyize ku kyeyamaani wa Kasenyi kati mutwe nenkifuna nemmanya nti kyayika wano ndi Kasenyi naye nga simanyi mutuufu waawo wa ewatuufu. Oluvannyuma nga mwana mulenzi amanyiddwa nga nnuwa mutwe eddembe lye limaze okumuddira olunaku olwaleero embeera yamutuukako buli lwagijjukira muleeta ennaku ate era mukadde ke kamu aginyumyanga lutabaalo wamu ku byonna ebyamutuukako. Kya byonna nabeera ku mpingu for 5 days. Empingu ezo for 5 days nga kwe nina okweyamba naye nga sisobola mumanyi oba ku mpingu kuno bwoti tulina osobola kujjamu mpale weyambe nembeeraawo almost 3 days basindika kyayi ku makya ne basindika emmere naye tomanyi mmere evuddewa ne bebakuwa tomanyi biki ebirimu naye ng'olina okubirya olina okubinywa jjukira olina okweyamba so nalino sacrificing for 3 days nga sirina kyenteeka mu lubuto mpaka we nawulira nga genda kola kusinga era kyenasaba gaali mazzi ebandetera amazzi ga buzima nensobola okunywa ku mazzi ago okumala ennaku endala 3. 3 days nga mwana mulenzi amanyiddwa nga nnuwa mutwe talya kintu kyonna embeera y'obulamu yayongera okubeera nga etabuka omuntu okumala ennaku 3 mugana nga toyina kootadde munda mu lubuto wabula buli muntu eyeebuuza emisango egyateekebwa ku mwana mulenzi nnuwa mutwe naye kennyini yagitunuulira ne yeesekerera ng'agamba nti emisango gyonna egyamuteekebwako okkirizagaana gyali misango mijweteke. Ebyambuuzibwa kuŋŋamba lwaki nyonoona ekifaananyi ky'eggwanga. Ekyokubiri His Excellency Kyagulanyi mwagaza ki kiki ekyamaanyi kyalina ennyo ampa ssente mmeka bino byonna byenkola essente ezinsasula ziva mu baani n'ekisemberayo ddala information eyo gye njogera obuli bw'enguzi corruption bwe njogerako baani abampa information eyo so nga we mundaba bannayuganda wano ebintu ebinjogerwako byonna charges ze banteekeko zonna njwejweteke lwansonga nti n'omusirikale olwaleero gwe baŋŋamba eyali bakuyita okusikiriza okuinsitinga who was trying okunkumamu omuliro simumanyirako simusisinkanangako. That is nnuwa mutwe for you. Mwana mulenzi ono bambi oluvannyuma lw'okuvaayo asoose kubanga afunirawo essimu na updating abannayuganda nateekako obubaka obadde bugamba nti I'm finally free. Thank you all for your prayers and concern. The struggle continues. Mwana mulenzi agamba nti struggle yakugenda maaso tebalowooza nti biri bye badde bamusiba mbwawe bikomye era atiisiddwa nedda era bamukubye ebifaananyi ng'ali mu ssanyu nga yakutte edda n'essimu ali ku lukomo agezaako communicatinga n'abantu we. Oluvannyuma lwa byonna mwana mulenzi nnuwa mutwe atuuse wali ku kitebe ekavule ekya NUP National Unity Platform. Exactly, that is nnuwa mutwe for you. Musajja wa Katonda nga amaze okutuuka wali ku kitebe ekyekibiina ki National Unity Platform. Mwana mulenzi nnuwa mutwe wamaze okubanga atuuka afunyemu ka photo moment
ne His Excellency Bobi Wine ojja kujjukira nti mwana mulenzi ono ye mukuumi w'omukulu oba y'omu ku bakuumi b'omukulu His Excellency Bobi Wine era nga His Excellency Bobi Wine olumaze okuba nti nno bafuna ekifaananyi ekyawamu ababiri amuteereddeko bakobadde bugamba nti welcome back comrade Noah Mutwe, we condemn the prohibitive bail fees of 5 million shillings which amount cannot be afforded by the vast majority of our people. This in addition to the long period spent on remand over ridiculous trumped up charges. Expensive justice is no justice. Either way, we are glad you are back and demand for the freedom of all political prisoners. His Excellency Bobi Wine abadde alaga nti asose kwaniriza mwana mulenzi amanyiddwa nga Noah Mutwe okubeera nti ateereddwa naddamu okubanga afuna eddembe lye. Wabula His Excellency Bobi Wine agamba nti eddembe lye bawadde mwana mulenzi amanyiddwa nga Noah Mutwe si ddembe ly'oyinza okuyita eddembe olw'ensonga nti akasente baasabye kangi ak'obukadde obuwerera ddala 5 okusobola okuba nti mwana mulenzi ono afuluma n'aweebwa eddembe lye oba okufuluma abeere free. In fact n'omukulu David Lewis Lubongoya naye yalaze obutali bumativu ku nsonga y'emu ng'agamba nti obukadde 5 bwe bajje ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Noah Mutwe sente zibadde nnyingi. Njagala okujjukizaako ku bimu ku bibadde ku kkooti olunaku olwaleero omulamuzi ow'ekitiibwa Kayizi nga atya Noah Mutwe agambye nti newe watandibaddewo beeyimirira Noah Mutwe abadde amazeeyo ebbanga ddene ennaku 6 abadde wa kumuta newe watandibadde n'abamweyimirira. Noah Mutwe aggiddwako obukadde 5 bw'obuliwo ate abamweyimiridde ne basabibwa buli omu akke mu nsawo afuneyoko emitwalo 55 egibadde egitali gyabuliwo. Wabula nga tuli awo His Excellency Bobi Wine Alyaron abadde yakajetinga in banga siddene ng'atuuka mu ggwanga nyaffe Uganda. Soko mulabeko ne Nalukoola. So that is His Excellency Bobi Wine yayingidde mu mbeera ya robadoba style abudde South Africa gy'abadde atalaaze okumala akaseera kuba weekend eri. His Excellency Bobi Wine South Africa gye yayimiridde n'aweereza General Muhoozi obubaka obukambwe era n'amugamba nti gwe General Ssebo tebabatisa tewali kisobola kubeerawo ensula magere kitabani kya Museveni ne kitamiira ne kyerereja naye nga talina kyasobola kukola talina bwe nateke mundu ze wansi ne tusikana mu lukubo abeeri nange embeeri ani awetana nayo so mubeere bakubu strong tuli strong mwagalane. That is His Excellency Bobi Wine for you nga nnyonnyola yaga nti kitabani kya President Museveni bw'akikwatako sijja gattako kigambo mujja gambuze mbyogedde musalamu wali kale bwe tubanga tuvuddeawo ekibiina ki National Unity Platform ekikulirwa omukulu His Excellency Bobi Wine Roberto Kyagulanyi Ssentamu kyakuzizza oba kiwezezza emyaka 5 bweddu okuviira ddala ewa Joel Ssenyonyi okwetooloola paka wa His Excellency Bobi Wine bonna bakyalaga ssanyu olw'okuba nti ekibiina ki National Unity Platform kiwezezza emyaka 5. Exactly 5 years ago today we unveiled the National Unity Platform and its new leadership to the country. We were at our small but cozy headquarters then at Kamocha, not too sure of what the future held, but our hopes were high, and so we set off. Joel Ssenyonyi agamba nti emyaka 5 emabega olwaleero bayanjula ekibiina kyabwe ekipya ekyali kimanyiddwa nga National Unity Platform naye bakyanjula eri eggwanga wamu n'obukulembeze bwakyo obwali bweteeseteese okubanga bwekitwala. Bagamba nti baali Kamocha ekifo ekyali ekitonotono nga bwe mwalaba mu mbeera eyo. The 5 years have been rough and tumble, but they have also seen us do some exploits.
Some thought we would not last a year, others even dismissed us completely. But by God's grace, we are here today, and we continue to press on. I believe the best days of NUP are not behind us, but ahead of us. Let us keep on going. Joel Senyonyi annyonnyola nti we baatandikira abantu bangi balowooza nti ekibiina ki National Unity Platform kaguberemu akagumu kyali tekijja kubanga kiguweza. Abalala ne babagobera ddala ne baga nti abo tebalina kye basobola kubanga bakola. Wabula agamba nti ennaku ennungi teziri mabega waabwe wabula zibalinze mu maaso. Ekibiina ki National Unity Platform kiyozaayoza oba kyeyozaayoza okweza emyaka 5. His Excellency Bobi Wine naye alina obubaka bwe yatadde waawo agamba bw'ati. It is exactly 5 years today since we unveiled the political wing of our People Power movement, the NUP. In these few days, the party has registered incredible milestones that have turned it into one of the most potent anti-dictatorship forces Uganda has had across generations. What a roller coaster it has been. But when agamba nti emyaka 5 bweddu kuva we bayanjula wing endala eya People Power nga kino kyekibiina ky'ebyobufuzi ki National Unity Platform, agamba nti emyaka 5 emitono gino balina bingi bye batuuseeko. From the limited resources we receive to run our day-to-day activities, we have in this period managed to establish the biggest political party headquarters in the country. Agamba nti ku nsimbi entono ze bafuna okutambuza ekibiina, afazaali basobodde okubanga bafuna oba bazikozesezza bulungi mwe bafunira n'ekitebe ekisinga okuba ekinene era eky'amaanyi mu byobufuzi mu ggwanga. Ategeeza ekya NUP wali Kavule. Our efforts to make the party more democratic and transparent through adopting a new party constitution are still being impeded by regime agents previously hiding in plain sight amongst us. Abductions, torture, enforced disappearance, detentions without trial, and killings of our comrades and associates also continue to cast a dark shadow over our progress. But when I get ku kyokuba nti nno batobye nnyo okulaba nti ekibiina kibeera ne demokrasi wamu n'obwerufu mu nsonga zonna, wadde nga ab'ebibiina ebirala oba aba regime abali mu gavumenti bagezaako okubanga babanyigiriza okuyita mu kuwamba abantu, okubayisa obubi, okubabuzaawo, okubasiba nga tebabawozesezza ne okubatta n'ebisigadde bwe bityo. As the cliche goes, we may not be where we intended to be when we set out a few years ago, but we are also in a much better place than we used to be. We continue to stand tall, with our eyes firmly fixed on the ultimate mission, ending dictatorship and establishing a free and just country of fortune for all who live in it. But why nagamba nti nga bwe kigamba nti we may not be where we tebali awe basuubira kubeera nga bali, wabula ate tebali we baali mu kusookera ddala. Agamba bingi ebikyuse, bingi ebitambula, era ng'olugendo olw'okugoba dictator n'okujjaabwa dictator mu ggwanga at least balutambudde. To our comrades who have paid with your lives, have vanished, have been imprisoned, or have been maimed in the name of our shared ideals, we see you, we honor you, we carry you in our name, we shall vindicate you. Bobi Wine agamba nti bajjukira buli muntu alusuddemu akaba, buli muntu ataddemu omusaayi n'okuteekamu obulamu bwe bwonna mu lutalo olwa struggle. Agamba teri gwe beerabidde, buli omu anajjukirwa. Kale mu kaseera ke kamu Joel Senyonyi olunaku olwaleero atanduluddeko ebigere n'ajjako ku Nabasa NBS nsonga zakwogera ku kibiina ki NUP olugendo lw'ekitambudde. Agamba nti abantu bangi abaferebwa, naye amazima gali nti NUP tetunda kaadi. Era bagamba nti bw'obanga olina kye weemulugunya osobola ogenda ku kitebe wali. Who paid who cash? Because again we said whoever is having that allegation, bring it to the fore. You see, by the way, sometimes people get duped, unfortunately, and that's why we said whoever has a complaint, do bring it to us. Here at NTV, and I see sometimes you run adverts saying don't get duped. Because that happens a lot. Somebody comes and they'll meet somebody in the parking, smartly dressed in a suit like you, and saying, I am staff here, I can, you know, give me some money, I'll take you to the MD's office, or I'll get your advert played, or I'll make sure you get a talk show, or whatever the case might be. And the fellow is not anywhere on your human resource books. And they'll take somebody's money. It happens at different places. So could it be that, because you see, you look at our processes,
there'll be masses and masses of people at our headquarters. I cannot rule out, I'm not going to sit here and rule out that somebody might not get duped by whoever. Somebody might say, now me, I'll do it for you. Give me some money. And then the fellow is saying, hey, I gave somebody my money. Where is the person? You also be serious. Because if you're seeking to be a credible leader, why are you giving anyone money, regardless who they are, to try and become a leader? That means you're hopeless as a leader. Yeah? That means you're hopeless as a leader. Joel Senyonyi anyonyola nagamba nti omuntu okukwata ensimbi oziweeyo mbu bakuwe card kitegeeza naawe kennyini oli hopeless oba tolina ssuubi mu nsi lwaki oba owaayo ssente mu mbeera y'okuba nga oyagala okufuna card. Mu mbeera y'okuba nti Joel Senyonyi abuuzibwa ku nsonga ya disciplinary committee eyateekebwawo abantu basobola okuba nga beemulugunya wano na wali ojja kujjukira chairman Nyanzi yagamba nti omu kubajja okusooka nga beeweeyo. Joel Senyonyi alina engeri gy'annyonnyolamuko ku disciplinary committee eno eyateekebwawo ekibiina ki National Unity Platform kyoyinza okuyita ki NUP. So how do we not get to be in charge, and yet we are saying, okay, let's put in place a committee. Whoever has complaints, bring those committees. They are doing their work. At an opportune time, they will give a report to the country. So I won't even tell you this is happening and so on, because we said we're not going to interfere with their processes. So we said whoever has a complaint, please do take it. Okay? If you have a legit complaint, do take it. It gets to be listened to, because we don't want, no one is untouchable, as I told you earlier on. No one is indispensable. No one. So people who have complaints get to share them, and then they get to be processed, and and we deal with what needs to be dealt with, so that nothing is pushed under the carpet. Sometimes it might be propaganda. They threw all manner of propaganda at all of us. Yeah, but somebody might say, no, for me it's not propaganda, I have a real concern. Bring it, gets to be attended to. So that is Joel Senyonyi for you nga nyonyola. Waliwo ensonga y'okubeera nti omukyala Zahara Ruyirika ayagala bwa woman MP, woman member of parliament obwa Kampala, ne Shami Malende naye afungiza. Yakomye nawo okuva ku kitanda gy'abadde eky'obulwadde Kenya. Nagamba nti azze. Wabula wano Joel Senyonyi alungamya bwati. Agamba nti ekifo we kibanga kiri kimu nga mukyetaaga omukumwadde ebbali alekera omulala. Kati ekibuuzo Shami Malende analekera Zahara oba Zahara analekera Shamimu? If they sit, and some will see, because it's always a painful decision to take when you have dug your heels in and you're going. But it's a decision one takes painfully to say, let me step out so that we don't divide our votes. For us as a party, that's a good thing. For you who wants us to go on ground and fight, you are unhappy. Remain with your unhappiness. There's nothing I can do about it. Okay. So, Joel Senyonyi talina kyasobola kikolera, but wobulira nti ogufo muno gwayagala nawe guyagala, afazali salawo dde ebbali ye kadi bagimuwa agende maaso, tuleme beera mu mbeera ya kusika mugwa. Ebibiina by'obufuzi bikyayongera okumeruka, and the latest kyekibiina eky'omukulu Joseph Kabuleta kyayanjuddwa mu butongole, ekibiina kya Need Party. Ekibiina ki Need Party baalaze n'empapula zaabwe ezaabaweereddwa oba certificate of registration okuva mu Electoral Commission. Kikulirwa omukulu Joseph Kabuleta yakirangiridde mu bujjuvu, n'agamba nti Need Party eze kubanga ekyusa Uganda era agenda kwesimbawo ku bwa president. Omukulu Joseph Kabuleta mukadde ke kamu, ekibiina kyabwe slogan yabwe egamba nti money in your pocket, ensimbi mu nsawo yo. Bo baagala kulaba nti ekonome y'eggwanga Uganda bagikyusa, naye nga bayita mu kubeera nti bafuuka abakulembeze, ng'omukulu Joseph Kabuleta ayagala kubeera mukulembeze ajjudde era agenda kwesimba ku bwa president. Need Party yamaze okukakasibwa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi ekijjudde. Joseph Kabuleta is coming, agenda kwesimbawo, era mwami Yoweri Kaguta Museveni the president yetegeke, His Excellency Bobi Wine yetegeke, wamu n'abalala. Joseph Kabuleta is up for the challenge ng'ayita mu kibiina ki Need Party. Mukwano gwange,
mu mbeera efaananako bwe bityo. Kale bwe tuba nga tuvuddeyo eyo, waliwo abaana b'abawala babiri abamanyiddwa, omu amanyiddwa nga Chantel, omulala amanyiddwa nga Princess. Bonna bava Kisaasa eyo, bakwatiddwa nsonga za kubeera nti ba blackmailinga mwana mulenzi ba Wazari Shakib Chamlutaaya. Baali beefuula nti bali mu mukwano naye. Ababiri bano bapostinga ebintu ebya implicatinga mwana mulenzi amanyiddwa nga Shakib mu mbeera enzibu. Bateekayo bu video olina awandikako nti my baby. Omulala ne yeeyita mu byonna nga demono yeeyita mujja wa Zari. Ekintu ekirabika nga kyabadde kireesebwa embeera enzibu wakati wa Shakib wamu ne Zari. Okakana nga Shakib adduse 10 ye reportinze ku poliisi obanga ayagala kuba nti aripotinga baliya abalala. Waliwo abantu abadde bagezaako ku blackmailinga nga bagala okunzigyamu akasente nga bamanyi Uganda kweyiya. Waliwo abadde bagezaako kuneeyirizaamu nga blackmailinga. Waliwo abantu bajja ewange ne bakwata ebifaananyi bajja kulwa mukwano gwange without my consent. Teyansaba wabula yava Bulaaya nansaba ne muleka tubeereko naye wange for a few weeks kubanga alina okuddayo yajjetereza ndooza mpapula ze. Then we namuleka abeerewo mbandi awo nga akyazizza emikwano gy'emiwala. Takwebuuzizzaako nalina mu kisenge nalimu nga neeba. Mwana mulenzi Shakib engeri gye yali nti nno yalimu nga yeebase. One time yali awo nga ali bibye ne bamuweereza message nga bamusaba obukadde bwe baasabye Nuwa Mutwe okubanga bamujja mu nkomyo. So yesterday nabadde ndi ku byange olina mpeereza message empanvu nga blackmail nina ebifaananyi byo ebikupininga olina abakazi ngenda kubiwa media oba ngenda biwa mukazi wo otapa ssente bweziti $5,000,000. So nensooka nendowooza nnyo kyokola kyambuze nembuza nakoze ki. Zinageze ku musaalo nensaala nengamba Katonda nnyambe mpe ekyokuzaako nzizizzaako. So mwana mulenzi Shakib oluvannyuma lw'okumuweereza obubaka obwo ebintu ddala byalabise nga si byangu n'akamu. Ndowooza osobola okuba nti olaba obumu ku butambi abaana bano bwe bapostinga. In fact waliwo ne message awe ya blackmail yavudde wa Esther Collections ng'agiweereza Shakib ng'agezaako okuba nti amusaba ssente. Amugamba nti leeta omusimbi oba toyagala butambi buno mbute mbusindike mu bantu. Abaana nno bano nabo baavuddeyo ne babaako bye bannyonnyola. Okkiriza nti newapostinze ekintu ekibi, yes. Ate my apologies to the family of Shakib. Naye ekizibu kijjirako wano ono ali mu kusaba $5,000,000 ebintu nga byawedde dda obuzibu bujjira. Owaye oli mufumba? Nedda sirimu. Olina boyfriend? Nedda. Olina boyfriend? Nedda sirina boyfriend. Mwe abakazi abalungi lwaki mwefuula bajjenjero we mutyo nga mwagala okwonoona amaka ga musajja? Tekyabadde kigendererwa kyakwonoona amaka ga musajja. Ate bambi twetonda. Nze netonda okukwata. Weetondera nze oba tunula eri mu kamera weetondera ani ye specifically? Mrs. Zari ne mwami wo Mr. Shakib. I want to apologize for recording your house, your art pieces, his car without your consent and posting them and giving them to my friend for her to... Netonda, bami masaba munsonyiwe. I apologize and I promise never to repeat such a mistake again. I really, really apologize. Bakusonyiwe wakoze ki? Kyogere kye wakoze ky'oyagala bakusonyiwe. Bansonyiwe kukwata videos mu nnyumba y'abendi nga tebampadde lukusa. Mbu yeetonze tajja kuddamu kukola kintu ekyo. Kati ekitegeeza abadde asuubira era bajja kuddamu bamuyite. Addemu akwata obutambi. Aleme kubupositinga tajja kuddamu kukola kintu ekyo. Naye baaba Shakibu yabunye emiwabo yasatidde kipayopayo kulaba nti baana bawala bano abatwala
mu buyinza obutambi bwe bakwata obulabye I think osobola okuba nti olaba omu ku bu video ne baali bakwata mu nju tebakwata nnyo Shakibu nti oba Shakibu mwali nnyo ekiri awo naye Shakibu yasattidde ate nga Shakibu yali ayise nti mukwano gwa Shakibu ate naye bamuyise mu nyumba ate naye ayita obuwala obulala kati obuwala butuuka nti bukwata video n'ebifaananyi buteeka ku social media kataddeko nti emmotoka ya Bobi wange emmotoka ya Shakibu nga kalaga oba bulaga nti bwe bujja bwa zali obupya the latest co-wives in town mtayi wange gye byakidde mwana mleza amanyiddwa nga Levickson yapostinze ekifaananyi ekyaleese speculations ez'enjawulo yapostinze n'agamba right person right time she said yes to forever ng'agamba nti kyekiseera ekituufu omuntu omutuufu yanzikirizza n'ateekayo obugalo nga beekutte ye n'omukazi omulala nga kuliko akaweta omugamba ne gutandika okuyita kyosaba why does the search bar show Desire Luzinda engaged congratulations Desire Luzinda and Levickson abana ne batandika okuyozaawo Levickson ne Desire Luzinda. I'm here to confirm this is the woman of God Desire. I'm right from her page ngowa FBI simu bubi. I love your couple rakwa mwekweka nnyo kongs Levickson. If you quickly went to Desire's page to confirm our fingers gather here. Abana batandise kubanga baddira emikono oba engalo za Desire bazigattaganya n'eza Levickson balabo baddala yeye. The hands of the lady are from the Old Testament. Kongs though. Wana yaga nti engalo nkadde. Jomo munagamba engalo za myaka 35. Mbobugalo bunzijukiza gonja banange. This is Desire's watch. Oli yaga nti yusawa ya Desire. Kati ate tuba tuli awo Levickson ng'amaze okukola ebyo. Levickson n'ateekayo video y'oluyimba. N'ateekayo video y'oluyimba. Life is better. Oluyimba we baluyita. Era kwa video nga bw'okalaba oluyimba lujjudde kwekwata mikono. Akantu ke yataddeyo kalaga mikono ebiri nga gyekwata. Nga kuliko akaweta n'essaawa nga bw'olabye. Life is better. Levickson yabadde era ali mu kutudyeka aleeta luyimba kudyeka oba kubadde luli Levickson bw'akola egundi ne Desire ebifaananyi nebifuluma byonna na buli kimu ate bamaliza bata oluyimba baali baluyita yoya ne Reigi. Kale tuvudde waawo mwana mulenzi amanyiddwa nga grenade alojja eddogo eriri mu Uganda agamba nti yali ategese ekivulu kye mubijjukira bulungi ebiseera ebyo yali ategese ekivulu kye bw'amala otegeka ekivulu nga yeetegese eddoboozi teryabula bwevu. By the way grenade we yayogedde ebintu bino ne ŋŋamba eddogo eryo lirabika liryamusibya n'ebweru gye yali juzi wano omusajja wa Katonda. Eddogo terimuli bulungi grenade na musala bami na jijjayo ne musanyuka ekitegeeza bano be ne what promising a date eddako na omanye kyabaawo kanti bagambe reason lwaki najijjayo okimedde eddoboozi lyange lyafa nga sobola kuyimba. I swear you had a trip I remember while you were eddoboozi lyange lyafa nga sobola kuyimba sobola kola rehearsals sobola kola anything chovola actually nali sisobola kujjayo show yange kuba mulaba twali yali esembedde ositegeera naye eddoboozi lyange lyafa neninda oba literereko nkola rehearsals ne bigaana netujijjayo. Yes nali sisobola nga bwongezako oyimba kakoko naye bwe najijjayo bwenti the next 2 days nagitereera
Ani yakola magic yo. Waliwo yandoga. Wamutegeera? Namutegeera. Wamutegeera naye yayogeranga oyo namuloga. Kyoga bikole Yagamba shoye bwebaayo nfe. Nga kigamba manager wange naye yavaayo awangaale. Bituufu. I swear to sleep on my mom. Oh my God. Yes. Naye regardless we move, you know. So ebintu ebiri serious. Anti beba bakadde abatulimu bakyalowoleza mu ebyo neffe tujja kubalukulwana nabo okugenda mu masabo. Omanyi Waikibenda alina tweet gyakola sometime back n'agamba industry okutereera mbu abakadde balina okufa. Wagira tweet naye saagala baffe babeerewo babalabe nga muntu babeerewo kuba kati ffe bebaloga batuloga tufiirwe naye tetutyaloosi. Gwe oli na eddoboozi n'ali mutinga n'alizaayo ng'ogyeyo shu. My bro, it happened. Nze era bro, nze bino ebyensi buli kimu kisoboka. Kyenkugamba nti I believe in anything can happen. But you're a prayerful person. I am. Ne wabugembe nkulaba ogenda n'osaba. I am. Anti olaba, I didn't know nti, you know, saategeera and I was The really depth, busy. yeah. I was really busy pushing my show. Wali omanyi it's just a health. You understand? Yes, like. So that is Grenade official for you. So otunulira ebizibu bambi omusajja wattu byabadde ayitamu eddogo libadde limuli bukiika ng'omwana anatta nnyina. Yes, love is a beautiful thing. Akavidiyo ako katrendinze nnyo ennaku zino. Edrisa Kenzo Msuuza ng'asitudde Fiona Nyamutoolo, Honorable Minister. Kati ebyano byagambye nti omukwano gw'Eddi Kenzo ne Nyamutoolo gugenda wangaala nnyo. Omanyi lwaki? Mbwe ebbanga lyonna Eddi Kenzo lye yabeera ne Reema, Eddi Kenzo teyaweeka ku Reema. Kati nti omukwano ogutalimu kuweeka muniikiniwo ogwo omukwano tegusobola wangaala kuba mufu oba muno tomuweeka laavu tebaawo. Kati byana byagambye nti eno empeeka Kenzo gyaweeka Nyamutoolo guno omukwano bukadde bwe bujja okubakola ki okubatwala oba okubaawula. Bwe twogera ku bukadde ndowooza osobola okulaba ebifaananyi ebyo. Waliwo abaagala naabo obalaba bakoze omukolo nga bali mu kiroovu naye omukazi nga tasekaako yadde. Omwami nno yagezezzaako bambi n'amwenyamuko nga bw'ogamba nti omwami ayinamu ekiroovu kimutujja muli mu mutima naye nga gwamwenyera. Omukazi bamukubye ka make-up ke nga kalungi, balese make-up artist, omukyala n'anyuma bulungi naye omukyala yagaanyo tuwa kasimayiro kuva mukolo gwatandise paka mukolo kuggwa. Lwakuba yamukutteko ssebaawo ku kibegaabega omukyala okulaga nti ayagala bba bulungi. Namukwata ku kibegaabega awo certificate bagimuwa omukazi alinga certificate atajagala. Obudde bw'okugisayiningako atunula eri ne tubayozaayoza abafumba abo abaagalana ku lw'omukwano gwabadde gutinta mu maaso gaabwe. Mukwano gwange nga tunaatera okutuuka ku nkomerero ya show njagala okugamba nti teweeraliikirira olw'ebyo abantu bye bakwogerako naddala nga toliiwo. Bye boogerera ku mabega gwo nga tugeze toliiwo. Ebiseera ebisinga abantu abo mu kifo ky'okutereeza ebyabwe biba biremye ate obudde baba babumaliddeko ggwe kulaba nsobi n'okuba nga bakunoonyaamu ensobi. So gwe tobeera munakuwafu wakati nga banoonya ensobi mu ggwe ezaabwe baba bazirese kitegeeza baba baakubeera bubi nnyo kuba at least gwenyina n'okuwulira nga boogera ebikyamu ku ggwe ne weetereeza wabula ate bo baba tebafuddeeyo kola self reflection ku bo nga bo. Alright, kale kyekimu bwe tuba nga tutuuka ku nkomerero twebaza social media bannange. Social media yatuyamba nti emmotoka ey'ebbeeyi bw'oba togirinnyangako just onyigabunyiza essimu ng'oli mu mmotoka munda. Yeffeeffe bw'otunulako n'otegeera nti Mukama alina amaanyi. Emmotoka yamala kugiyingira. Emmotoka
emotoka omukazi yamala kugiyingira neyeggula. Social media naye ijja kutulabisa bulabisa. Arsenal. Victor Kyakoze. Bobanga oli muwagizi wa Arsenal, ekyamwe kyayengedde dda. Mwana mulenzi amanyiddwa nga Victor Kyakoze, ensonga zo zaawedde dda wetwogerera. Bamaze okubanga bakkaanya kyoyinza okuyita verbal agreement oba endagaano ey'omumwa nti mu mutuwe katumubawe. Ekyo kyawedde dda. Era buli muntu akirimu oba ali mu ddiiru eno yamaze okubeera sorted. Ali ready okulaba nti mwana mulenzi Victor Kyakoze yeegatta ku timu y'abanafu aba Arsenal. Aba Man U ebya Man U sebo bibadde byalemera ku bisajja nga byagala kubanga bisuuza. Ebisajja bya Man U bibadde byagala ka bya Arsenal maziga. Arsenal sebekere ng'erina kuleeta Nicholas Jackson wa Chelsea. Naye munnange ensonga za Kyakoze zirabika nga tutuuse ku njegoyego z'okulaba nti ziggwa. Timu ya Sporting yakkiriza okusalawo ensimbi Arsenal ze yatadde ku meeza obukadde 63 n'ennyongereza ya bukadde 10 oba add-ons 10M obukadde 10. Agent bamusabye akendeezeeko ku nsimbi z'abadde asaba ow'omuzannyo ono, era ensimbi ajja kubanga kyoyita commission ajja kukendeezaako ku muwendo. Kyakoze asuubira okuba nti agenda kusayininga deal ya myaka 5. Mwana mulenzi ono Kyakoze ku nsonga za Man U amazima gali nti ekyaleetedde ddiiru eno okubanga eyanguwa wadde nga Man U yabadde gyekiiseemu, ye Kyakoze ng'omuzannyi yabadde ayagala Arsenal. Watutuukidde akawungezi k'ennaku z'omwezi 23 July, abudde we buzibidde nga Arsenal ne Sporting bali mu kukyengisa wano emails n'okukyengisa empapula naddala ku bikwatagana ku ddiiru y'omuzannyo ono amanyiddwa nga Kyakoze. Wabula ate era mukadde ke kamu mwana mulenzi Eze nabo ab'enkambi ye oba abakwasaganye bya transfer ku side ye n'abamanaging abali mu contact ne Arsenal. Esaawa yonna Kyakoze ayinza okuba nga gwe okusonjolwa nga ne mwana mulenzi Eze atuuka ogenda kuwulira Arsenal Kyakoze wano Eze wano Bukayo Saka ona Zubi Mendi Nogard ona Declan Rice ona Odegaard. Mu defense oyagalira twogere ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Gabriel wamu ne mwana mulenzi oli Omufaransa oyina Raya nga ku katebe kwaliko Arrizabalaga Ben White naye nga wali ku side wali mwana mulenzi amanyiddwa nga Lewis Kelly agukuba n'agumala mu ntamu. Arsenal mujja jiwulira. Abasiddyo omusunsuzi ly'erinnya eryange Agaliwo YouTube channel kwe tubeera. Agaliwo YouTube channel kwe tubeera. Agaliwo YouTube channel kwe tubeera. Liking a video eno. Thank you so much. Webale nnyo nnyini ddala.